Zoom Studios 256. Nze Matovu gwani Nansamba. Yes, sir. Owulidde? Kati bali abakuyita simanyi nakafeero baleke bakuyite, naye nga gwe mu mutima gwo kimanyi nti gwani Nze Nansamba. Nansamba. Yes, sir. Owulidde? Aha. Munange webali, webali kulabirira mwana omugjeemu. Nsanyuse. Si mulimu mwangu. Okukuza omwana ng'omukuliza mu maka ga musajja ye ng'alowooza mwana we naye nga si we, si kyangu. Hey, buli ssaawa obeera ku bunkenke oti obanga atudde ku maggwa. Kwewozaako nti essaawa yonna. Buli ssaawa. Naye omwana ono nga tanfaanana, omwana tanfaanana wadde ki wadde ki. Nodda mu Nkanda kuwoza. Kuwoza munnange, omwana afaana jjajjange ow'ekkaaliiti, jjajjange oli gw'otalabako musoke. Yafa. Naye ng'ekituufu omwana yamalayo ggwe. Omwana yammalayo, yammalayo ennyindo, ekyenyi, oyinza okulowooza musajja. Omusaayi tegwekweka. Omusaayi gwo guba musaayi. Hey! Ma. Wangi. Mbadde nsaba kunfunira ku ssente za transport. Nina omuntu genda okusisinkana. Ogenda kusisinkana ani? Simumanyi, naye bulijjo twogerera ku ssimu. Kati olwaleero twasazeewo tusisinkane, antegeere nange mumanye. Mwana wange, ogenda kusisinkana omuntu gw'otomanyi? Enamba ye y'essimu yagijjawa? Oba gwe yiye wagifuna otya? Lwali lumu essimu yange neevuga, nenjijjayo nengikwata. Ngenda okuwulira ng'omuntu ajogerako muwala, naye tunyumyamu awo, ngenda okukizuula ng'alaka akubye rongo namba, naye omuwala yayogera bulungi, ng'ayogera bulungi nga muntu ayogera mu buntu. Kati ne mmusaba tubeere ba mukwano, era nakkiriza. Era okuva n'olwo nafuka mukwano gwange, jjo tunyumya ku WhatsApp, WhatsApp nga nsindikira message, nange ne musindika message, kyagala kati twafuka ba mukwano. Kati olwaleero twali twasazeewo tusisinkane, gye mbadde ngenda kati. Mwana wange, oyagala kunkola ki? Oyagala kunkutula? Kweno ensi eyatabuka gy'olaba. Osaawa zino ogamba ogenda okusisinkana omuntu gw'otomanyi, kati bwe bakuttirayo, bwe bakuwambirayo, watya eyo essimu gye yakubanga wrong number yali akigendereredde? Mwana wange, njagala ompulirize bulungi, beera mulabufu, tomala gasisinkana mu budde buno muntu gw'otomanyi. Era kyenjagala kiri ekintu kimu, enamba y'omuwala oyo gijje mu ssimu yo, ne bwaddamu okukubira tokwata. Maama, waliwo obuzibu bwonna awo? Anti bwe buzibu bwenkunnyonnyola, bwe njagala otegeere. Kati basobola okuwamba, bw'ogendeyo ne bakutta. Ontegeera bulungi? Ate nze mmanyi oli mwana muwulize. Enamba y'omuwala oyo gijjeemu, toddamu kumuwuliza, toddamu kukola ki, beera mugumiikiriza, ojja kufuna omuntu omutuufu. Ye maama, webale kumpabula. Era kati kampibeko byokugenda, era ninamba ngenda gijja mu ssimu yange. Kangenda be n'omupiira. Ogenda mu mupiira? Ye maama. E, kale genda, naye kyoba okola oyanguwayo, saagala kitaawo akomewo akusooke wano. Ye maama, ngenda kuwanguwayo, yo sigenda kulwayo. Weebale kuba muwulize, mwana wange. Kale maama. Naye maama, lwaki onfuula ekisekererwa? Ate ntya? Kuze ebbanga lyonna, Ndaba taata Kafeero ye taata wange, ate essaawa zino ndaga musajja mulala nti ye taata wange. Aa, nze ne mwami Matovu twalabagana tukyali bavubuka, nga ndi ku lujja ewaffe ewa maama ne taata. Kati munnange bwe twalabagana, okukakana nenfuna olubuto, ne muyita ne mugamba, munnange nasobye. Yali mwavu lunkupe nga talina wadde n'ekikumi era nga tasobola kundabirira. Yaŋŋamba munnange weeyiye olubuto okole ki? Olugyemu. Okiraba. Ne ŋŋamba bannange nkoze ntya ne mbeera ewaka ne nsirika n'olubuto lwange tewali amanyi. Olubuto luba luweza sabbiiti ezi nnya n'ennaku ezi gye zaanaawuula Kafeero mbu azze kunjogereza. Olw'okuba nali nkimanyi nti munda nninamu ekintu ate ng'ewaka tewali akimanyi era nga saagala bamanye, nakkiririzaawo. N'ampasa, n'antwala era ne mbeera naye ne nkuzaalira eyo. Maama nawe tulekeemu, eh? Lwaki otubuzaabuza? Ky'ogamba wagenda mu bufumbo ng'olubuto lwa mwezi gumu. Ky'ogamba wagenda okuzaala nga taata Kafeero tamanyi nti onzaalidde ku myezi 8. Nakafeero yali tasobola kukirowooza lwa nsonga twali bavubuka. Ye omuvubuka tasobola mmanya nti abakazi azadde ku myezi emeka. Ffe abawala abato ennamba esinga bazaala embuto nga teziwezezza myezi 9, abamu bazaalira ku myezi 8, abalala 9, abalala n'okuyisaawo. Kati ye tasobola kissa mu bwongo kibala. Kati maama ontwala ddi ewaffe? Ekyo kiweemu akaseera. Mwami Kafeero asooka kufa. Kati bw'anaaba afudde nga tuli awo mu lumbe, ndyoke nkabateme nti omwana oyo si wa wano, omwana wa Ngabi. Tuleke mama naawe. Kati gwe bw'ona omusooka okufa. Ekyo kizibu. Ffe abakazi tuwangaala nnyo okusinga abasajja. Namba esinga abasajja be basooka okufa. Okiwudde mwana wange Nansamba? Ebyo bye bintabula. Eno bw'ompita Nakafeero, eno bw'ompita Nansamba. Kati taata Kafeero bw'anaakuwulira ng'ompita Nansamba, nakubuuza erinnya naliggyewa. Ngenda muddamu nti, bannange kati oyagala nkole ki? Olinga nnenya okukuzaala. Wali oyagala mbeere nga buno obuwala obugyamu embuto ne buzisuula kasasiro. Wali oyagala nkugyamu nkusuule kasasiro ndyoke ngende nfumbirwe. Nze nkooye okunnenya, kati onnenya okukuzaala kubanga nakuzaala. Nali muwala muto, nkugambye nali ku luggya. Ate Nansamba Nakafeero njagala omanye kino. Njagala omanye kino nti naawe oli muwala. Kiri kye nakola eky'okufunira olubuto ku luggya tolowooza nti nakyeyitira. Busobola okukyenkya nga naawe olufunye. Bw'onaalufuna. Toddamu nze kunnenya, toddamu nze simanyi na kye kale nnenya ku kufuna olubuto ne nsigala nalwo ne sikola taata wo kye yaŋŋamba nti no nkuggyemu ne nkuzaala. Maama kinnenyeze, kinnenyeze nnyabo. Maama nsaba kunsonyiwa, sigenda kuddamu. Sirina bye nkusonyiwamu. Sigenda kuddamu. Nze toddamu kunteeka ku nninga bw'otyo. Matovu waabwe nkooye. Sauda, kyogamba tonandaba? Nakulabye dda. Wandabye dda n'otayayaana kunkulisaayo. Mbadde ngamba tolina biseera. Ebiseera ebyaki? Kyogamba okunkulisaayo weetaaga kumala kufuna budde. Twali tubaddeko ddi awo nze naawe ng'abafumbo ne tuteeseganya. Buli we nkugamba tulina kye tulina okuteesaako, sirina budde, sirina budde. Kati mbadde nkulinda ofune ebiseera. Kati wano, wano nze ndi musajja, gwe oli mukazi wajja buzi kukazza lujja. Kati kiki ky'oyagala nteese naawe? Tuteese naawe nga bwe bafuuwa mu kyoto? Nteese naawe wa gye bagula amanda amagumu? Oba tuteese naawe ngeri ki gye bayonsamu omwana? Oba tuteese naawe w'eddagala ly'okumenya gye balitunda? Ebyo by'oyagala nteese naawe? Ky'ogamba sirina kintu kyonna kye nnyinza kuteesa naawe ng'omwami n'omukyala? Nze nga nteesa naawe? Igwe ewange ntuulemu nteesa na mukazi? Kati kale nga bwe wemanyi okuteesa, oli muteesa mulungi, buli ssaawa oyagala kunkuba okuteesa, kati nkukkiriza. Kwatta ekkubo, tambula genda ononye akalulu. Osabe akalu ogende mu parliament, obeere member of parliament, ogende oteese. Oteeseze eri mu parliament, naye wano ewange tojja kuteesezaawo. Ekyo bwe kigaana genda ewa kitaawo gy'oba oteeseza. Nze toddamu na kunkooya. Ky'ogamba nze olw'okuba ndi mukazi sirina kintu kyonna kye nnyinza kuteesa wano na mwami wange? Tekiriyo, tekiriyo, tewali. Sikirina era sikirabayo. Sirina kintu kye nnyinza kuteesa ng'omwami n'omukyala nga tukiteesa ne kitutwala mu maaso. Tekiriyo era toddamu kunkooya. Wabula bannange, sitaani yayingira mu maka gano. Nsaba Katonda olunaku lumu ate afulumemu agende. Kankwesonyiwe. Ompita sitaani? Nze gweyise sitaani? Oli mu nju yange mwogejjedde emmere yange kwolya mwosulawo mu nju yange buli kimu, naye ompita sitaani? Kale kati nja kulaga nti gwe sitaani. Mukazi nampita sitaani mu nju yange. Bana mukulikeeyo. Tuvuddeyo ne bakutumira nnyo nnyo ne bebaza shopping gy'obaweereza. Wow. Naye kati naye nga bagamba ki? Tebalina bigambo okuleka okwenyumirizaamu nti baafuna omuka omugabi. Kakati olaba ekyo nange nkikola kubalaga nti baakukuza bulungi okusinga abakazi abalala bonna. Omanyi abakazi ennaku zino babakuza naye tebabatuuza. Munnange weebale kusiima. Omanyi abantu b'ennaku zino abasiima batono ddala, naddala abasajja. Kituufu. Kakati Nakafeero ate ye ng'anyiikadde. Taata. Taata Nakafeero nkubuulire, tutambuze abaana. Bannange Nakafeero akooye. Ntambuza Nakafeero. Mutambuza bigere. Okubuuza ku bataka nga bw'omanyi ebyekyalo, kubuuza ono, kubuuza oli. Nakafeero akooye yenna gw'olaba awo asensebuse taliimu nagwogera. Bambi nkalaba. Naye Nakafeero genda onaabe ku mazzi amabisi gagenda kukuzza engulu. Gokka ge gayinza omuyamba. Nange nno lwakwekaza nkooye. Sauda. Sauda. Wangi. Jangu. Kati gwe weefuula omutuukirivu ennyo, tokola nsobi, owulira nga ddala oli malayika. Ndowooza kati banaatera nakulangirira mu bajulizi ekolola abazira nti omuzira avudde mu lubo lw'abatuukirivu Sauda, bakwambaza emidaali ekololo egy'obutuukirivu kubanga gwe tokola nsobi. Naye ku makya mbadde awo n'ofuluma n'ogenda nga tongambye jjojja olaze. Eyo si nsobi, awo okyali mutuukirivu. Naye ate nazze nga njagala nkutegeezeeko n'oŋŋamba tolina biseera. Bwe nagambye sirina biseera ne nkugamba oleme kunsaba nakuntegeeza wa gy'ogenda. Kati ate walitegedde otya nga tompadde budde? Okay, kale. Kati oyagala nkubeereko, kati kankubeereko. Kati okuva n'olwaleero lino teeka okuva lirikolerawo. Tokkirizibwa kufuluma maka gange na nju yange n'ofuluma n'ogenda nga tomuntegeeza wa gy'olaga. Olina kunsaba. Ate ndi wa ddembe, ddembe lyange okukkiriza oba okugaana. Kyensalawo ky'okola. Kyekyo kati kyensazeewo. Kubanga nze nkuwadde eddembe ng'omukyala, weetaaye, weeyagalire mu maka go, naye ate gye nkomye okuwa eddembe, gy'okomye olijja olonga, olizanyisa, onengezza kati bulengeza bw'oti, onaatera nakunninya mu kyenyi. Mbadde ngenze ku nsonga za mutabani waffe. Tobiŋŋamba. Toŋŋamba bintu by'obadde ogenze kukola bya mutabani, tobiŋŋamba nze. Kati onookutegeera otya nga tompadde budde? Tonnyinnyonnyola. Mala kugamba n'olyoka oyagala okunnyinnyonnyola. Wampadde budde. Kati eno enju nazimba nju ya kuwumuliramu. Nti bwe mba ntambudde ne ntawana ng'omusajja ne nkola emirimu gyange ne nkoowa, nnyina kukomawo wano kuwumula. Naye kaakati ate gwe bwe mbeera nga nkooye, bwe ntuuka wano we nzize okuwumula, ate gwe omalako emirembe onsumbuwa. Gamba enju yange ogifudde kikooyero, we nnina okukooyera. Sauda, ebyo by'omwana tobiŋŋamba. Oyagala biŋŋamba kati. Mmala kuyita n'olyoka ojja oŋŋamba eby'omwana. Singa obadde omanya eby'omwana nnina okubimanya, wandimbiŋŋambye nga sinnakuyita kubikubuuza. Kati byesigalize tobimbuulira, naye nze manya nti kye njagala. Ti nkomyewo sikusanzeewo, waŋŋambye ogenda kusiibawo ewaka. Nkomyewo sikusanzeewo, naali bikunnyonnyolodde wanga sikusanzeewo. Kati tonkooya. Nagambye ngenda kusiibawo. Kati maama nnina kubeerako ofulo ku luggi, sirina kuvaako. Omala kuleeta kisumuluzo gisumula ndyoke nveewo. Ky'otegeeza kakati omwana aliwa? Omwana yagenze ku mupiira. Agenze ku mupiira? Nakugamba. Yambuuliddeko nangamba mami kaŋŋende ndabe ku mupiira ne mukkiriza. Okay, bwakugambye nange noŋŋamba. Kibadde tekyetaagisa. Ogambe kibadde tekyetaagisa. Kati kale, kati byemalire. Byemalire. Naye nze kati nze kuwumula. Buli anjagala mugambe siriiwo. Kati ate nga tukyalina ensonga endala ez'okwogerako. Nsonga ki? Tulina ebyokwogerako. Kati byemalire. Byogereko. Musajja ono buli kaseera kuyomba, kuyomba, kuyomba ne kufuuka okuyomba. Olya nga akutamya. Nkuwulira omusigale mudira otolotooma. Nja